ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishide mberawo okutuusaako amawulire gonna gonna gwetaaga okumanya nga nkola n'omukulu eddiga wikirifu salimu nonno ndowooza mwagategedde nti ajati Aisha Nakasujja kati yaziikiddwa nonno omukyala oyo yafa wali ali ku lunaku olwali olwokutaano ekiro bambi yafa ku lwokutaano ekiro era yaziikiddwa eri Katubwe Mende mu Wakiso yabadde era gye yaziikiddwa bambi omukyala ono yabadde CEO oba nanyini Olwesha Organic oyo omukyala ate nono mu kuziika kwe yaliko Supreme Mufti wa Uganda oba w'Obusiraamu oba wa Uganda omukulu oyo Sheikh Sinman Kasule Ndirangwa yaweereza obubaka n'agamba nti nze omugenzi mbadde siina kibi kyonna kyonna kye mumanyiiko mumanyinga omukazi abadde omukulembeze omulungi mu ddiini mu Busiraamu era n'agamba abantu n'abagaba bannange muleke kubuusa ddala lya kinnansi maaso eddagala eryo likolera ddala nalo lisobola okuyambako okuweweeza ku bulwadde obwo bwa COVID munnaffe oba mwannyinaffe bwasobodde okubanga afa n'abagamba mubawe omukisa nabo basobole okola ki okuvumbula kye basobola nakyo tukigezese tuleme kwesigama ku ddagala eryo eriva mu bazungu kuba tuyinza okubanga lino eddagala ly'organic oba eryo erya naturals likola okusinga lyeryo eriva ebweru bw'atyo bwe badde obubaka bwe eri gavumenti nonno mu ngeri y'emu n'omukulu Abdul Hakim Lubega obusiraamu anti bwafiiriddwa nnyo onono nga yabadde pulezidenti w'abalooya abasiraamu ekibiina ekyabwe ekibagatta abadde bakiyita Uganda Muslim Lawyers Association naye yaziikiddwa saidi zeeyo Kasanda Butambala bantu babiri omulundi gumu COVID bannange waddala COVID yatta abantu ate ku luno assa abanene bannange COVID waddala naye n'ekirala abantu temubika muntu nga tannafa mutandisa obbika abantu n'obika gundi nti gundi afudde gundi afudde nga lonnabikakasa musooke mu konfaminge nti omuntu oyo agenze mulyoke mubike kale kitalo nnyo ekya Ajati Aisha Nakasujja n'omukulu Abdul Hakim Lubega tubasaba omungu abalamuzi ekisa kale sigadde nze sigamuzi.